Media, Tuggussa Enssonga. Na yefa Omwogezi tutera okwogereganyamu babiri tulabe tunatambuza omukolo ogwo kyokka Omwogezi munnange yali kusaidi yeri nze gwe mba mpita taata kuba nze mba ngenzi nga ndi mwana bwe natuuka yangamba nti ogenda kukola omukolo gw'otakolangako mu nsi ne mmubuuza lwaki nangamba okusinziira embeera omuwala mwali tewoomya tooke n'abalungi mujje mwana omuwala embeera gyalimu ekyamazima singonji ekyo aba mujje tukole kyetukola tetumulwako nga muziba afa naye nga nawulirako nga tukyali awo tetunnaba kusimba layini nkyateekateeka abantu bange nga waliwo owokukyala omutuuze eyayogera n'aka ndi kino sikirabanga ninteekayo okutusaabuuza nti ki ti ne bafumba omuceere kiro 10 ne bakiteekamu ntamu ne kivaamu nga kibisi nga bwe bakitaddemu kontale yayanjuddwa ku sande akasizza ng'obulwadde abasawo bwe bababuze nobulwadde obuse mukyala wange si buzungu bwadde buganda situyinza kugamba nti oba kyawedde oba kikyakolera kubanga eyakikola waali nekyayagala mu famire yamanyi kyakola ki ayinza okubanga yatandikidde kuono nga kikyatabaala ayinza okubanga yasembedde kuono nga kiyagwe yabadde ayagala yekka nga bulijjo Tamal & Sons Business Solutions e Natete feba nno ddala bwe kituuka ku bintu ebyo ebikozeko n'ebipya beyi layisi ku bintu byaffe byonna bye tutunda omuli ebibajja eby'omulembe kw'ossa n'ebyamasannyalaze tutuukirira otuguze byonna by'okoyi nga wabikwata bulungi ebbeeyi nnungi ddala tusangibwa Natete opposite ne Share songa mabave jinja mbale eyiganga lugazi ne Kayunga tusangibwa Mukono okulira na Mukono Resort Hotel essimu noti 75 noti 6668 6078 ne noti 7749 musanvu nyamu sanvu tano yefa Tamal & Sons Business Solutions. Wow, it is I was really very comfortable. Ite ku Tamal & Sons. Basebo ne banyabo mbalamusiza amannya mama Fina akwira basabe kinansi mu gwanga. Tuso okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza wamu. Nti nina abafera abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Mama Fina. Mama Fina obonoonya obujjanjabi bwo bawetaaga bujjanjabi obusinkana bulenga wokka Mitiana Road lunaku lwa Sunday. Mama Fina tajjanjabira ku Facebook, Mama Fina tajjanjabira ku TikTok. Mama Fina essimu ze zino 0772-458964 ne 0782-957021. Oyo gw'odiringa naye ku Facebook, oyo mufere si Mama Fina. Omukontale yagenze ne mukyala we ne baddeyo ku kyalo kulu bya Seere Lukaya mu kalungu gye babeera era omukyala n'atwalibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi kyokka ku ssaawa 7 mu kiro ekikezeza olwaleero embeera eyongedde okutabuka era zibadde ssaawa 10 ez'ekiro n'asooka enkomerero amazima kye ngenda okusooka SB4 okwebaza nti abantu bonna abaagenda mu kuwerekera shadika okunona Omwogezi era baatuyamba ne bakola ki twaliwo n'abaekyalo bonna buli omu gye yava ne twatuuka eri ng'ebigambo biyitingana nti ekikoze wuli wali ekikoze yuli wali eri kati mba ndi ku bbali ninda okuwulira olutalo olukoledde nga twakatuuse tutwala mayiti etukulembedde ne waaliwo omwana omuwala eyali akulembedde mayiti aweesa ayambadde akasawo mu bulago enda okulaba asembera ku ntaana Asumulula akasawo. Tuwaluwa omulenzi bamuyita Katongole. Twagenda naye. Atandika olutalo. Wayo utandizo oyagala kukola ki? Abakazi baziika. Kiki kyoyagala okukola mu ntaana? Tambula ove wano. Baali bagenda kutandika okumulya obunyama okumukuba. Nze muzukulu wa Kabajja tukyongera mu maaso n'emboozi y'omukole Shadiki. Efirwa ku magalwa we nga nnaku bunaku. Kolo gwakabeerawo muyidde ku sayidi eyo kyamukisa mulungi ne kansala tumufunyeeko kansala ono yali omwogezi w'omukolo ogwo yali kalabalaba w'omukolo ogwo yaliwo mu mbeera yonna era nga Shadiki watugambye nti ne mu kuzika yaliwo so tugenda kubanga naye atubuyirako ebintu bino yabiraba atya era twakumagezi ki
wewe na wina aliyeyo. Chitibwa chubwa kansala, chiba mnuchinene, mtu ya wiranga, penji biya batu singa kofi. Muntegeera ne mbiro wozo, nsonga lwaki, nsonga zima, ila ya zikuwasaganya. Atuteka maka sente nga bulijjo, Tamaland Sons, bagula nokutunda ebintu ebikozeko, nga abasambi baawe na tento positi. Shero, tuli Masaka, Kalungu. Kalungu. Eno ye Kalungu? Kalungu, Shibuga Luka ya Ten Council. So, Kalungu, akalama tendo cha muliba, chiri londawa. Chiri. Ati eno Luka ya Town Council. Echalo chao itache? Kayunga? Kawunga? Chiwunga. Chiwunga. Waliyo Chiwunga, alieri cha muliba. I came on foot in Java. I'm going to go to the house. Gwa Sadiko, sentebe yali ateka teka omukolo gwa Shadiki Ntale. Ate era nze nali omulungamya we ku lunaku olwo lwe Sande. So byajja bitya kuba gavumenti nnyo yesimu yagifuna nga mwetegese n'okwetegeka namugamba nti omugole embeera gyalimu si nnungi. Ekyamazima bwali bwe buti lunaku lwali lwa Sande twakeera kwejaga sanyo eri amaanyi nga tugenda ku kyalo Nswanjere mu Gomba ewaabo wa mukyala wa Shadiki nga tugenda okuzaalibwa mu butongole batumanye naffe tuyongera okubamanya. Twasimbula eruka ya wano twafuna mbuzibu bwonna okujjako tuba twakasimbula eddakiika nga ttaano Shadiki saasobola kutambulira mu mmotoka y'emu naye. Yatambulira mundala nange ne ntambulira mundala naye yankubira essimu. Nanga nti owaaye mukyala wange bangambye embeera si nnungi. Ne mugamba nti kale kanjogerekanyeko ne bakoddomi bange tulabe. Kuba twali twogerekana ne bakoddomi ba Shadiki nze nabo. Nga tuteekateeka omukolo. Bwe twamaliriza nabakubya ne mbabuuza nti abaye embeera ki. Nanga nti muko bijja kuba bulungi tewali buzibu. Bwentyo tweyongera mu lugendo nakubira Shadiki akasimu. Namugamba no omukazi alabika akoze eki musujja gwa bulijjo bwe tubiraba mu mikolo bya bulijjo. Omukazi afunamu akatenga afunamu omusujja aba atidda omukolo. Namugamba naye kijja kugwa. Nga tubitwalanga bintu bya lusaagosaago. Bwe tutyo twatuuka abakulu baatwaniriza atutuuseyo ku mukolo. Naye ffe aboogezi tutera okwogereganyamu babiri. Tulabe tunatambuza omukolo ogwo. Kyokka mwogezi munnange yali ku sayidi yeeri. Nze gwe mba mpita taata kuba nze mba ngenzi nga ndi mwana. Bwe natuuka yangamba nti ogenda kukola omukolo gw'otakolangako mu nsi. Ne mmubuuza lwaki. Nangamba okusinziira embeera omuwala mwali. Tewoomya. Okay. Na ambulance eyo gy'olaba awo obwedde eri ku bulamu bwani bwa mwana muwala. Mugamba kyonna nze ndi musajja mukkiriza Katonda bw'atyo bw'aba akoze eki bw'aba ageze. Abamu baabula neffe situakola ki situabula kubanga nze nali ku mmotoka esemberayo ddala. Kati bwe tutuukayo bwe tumala okugamba nti kyonna Mukama ky'anaaba ageze kye tunaagenda nakyo twakkiriza era omukolo gwakola ki gwatandika. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe,
all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at Ago from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Sibatu gamba ntuba mmala kulya oba mmala kula kino mukolo gwa kula cha gwatandika gwatandikirawo natugamba mugende ku line kigula luji muje nacho kimuli kiwa mugole muje nacho nafe bitwa kula chi twabikola nibaleta abasabo nibatugema sabo bamaliriza ogwabwe nituyingira nitutamba program esale gulawo mukolo anthem zibichi nti no mukuyingira wana mwamba mazo okusala akagwa ebidongo nebifa twali abasabo bali bakajja bafuka mujjo wansi ebidongo nebikola chi nebivaako tebyadda mu kwogera bafa yanatumanyi ne Kampala bannamasaka ku bidongo tubatya nti ekidongo kya munnamasaka okuvaako kiba kizibu ebidongo byazikira era ebyaddako okumala eddakiika nga 40 abaana abajja okubuuza bonna bajjanga ku ngalo matukubangalo baalina akatuma waabwe yali active nnyo ng'akoleeza ennyimba maloboozi ge ng'abaana abaffe bakuba engalo n'abeeri bakuba engalo ekintu nekitambula kutuusa lwe twatuuka ku paati ya senga era senga yajjira ku ngalo so senga atuuka okufuluma nga tebinnaddako ebidongo nga tebinnaddako wabula ng'abaakanika genereeta nabo bayibuuza genereeta kyebadde nga tebakikola ki tebakitegeera naye nga nawulirako nga tukyali awo tetunnaba kusimba layini nkyateekateeka abantu bange nga waliwo owokukyala omutuuze eyayogera naaka nti kino sikirabanga nenteekayo okutusaabuuza nti ki ti nebafumba omuceere kiro 10 nebakiteekamu ntamu nekivaamu nga kibisi nga bwe bakitaddemu wano wateekeddwa okubeera waliwo ekitaliwo kiki saamu wanyo obuddola okuba nti nali kuwasiwasi wange ekyo netukikola ki netukireka kakati bwe tuyingira mu gy'okuzaalibwa n'okuwoowa emikolo gyatambula bulungi gyonna kyokka nga zitumanyi nti ate omuntu gwe tuwoowa ali mu mbeera nki nzibu nnyo akubadde amawulire twali twagafunyeeko kati nnyo wano mu kutandika omwogezi akugamba nti ogenda kukola omukolo gw'otakolangako n'ambyulensi eri awo ono si wategeerera nti omugole yali mu mbeera mbi era onakitegeera nti omugole yali mu mbeera mbi naye nga ate nga balaga nti waliwo essuubi okusinziira ekifaananyi ky'omukolo ffe tebakitulagaako ng'abako nti embeera nki wabula omwogezi yayagala kunzibirako bubbizi nti oyinza okukola omukolo gw'otakolangako omugole oyinza obutamulabako oba okumulabako byali bibiri kati bwe tumaliriza okuwoowa baatuwa emmere emmere yange baagituwa yali nnyingi tugirya tayimu netuuka netuvaayo mu nju senga n'akomyawo omuko mu kiddaala okumwanjulira abataka era omukolo yagukola kuolwo nga senga ava mu nju ebyuma byali bimaze okuddako nga bikola bulungi nnyo ne bakuba ennyimba naffe vayibu neeyongera okusituka kubanga twali tugenze bavubuka okusinga okuba nti yali awasa yali muvubuka munnaffe vayibu neesituka awo omukolo nekukola ki tandika kakati senga bw'amaliriza okumutwanjulira agenda mu nnyumba tulinda amawulire akakola ki agaddako nti ajja oba tajja naye omwogezi yampita nannuma kutunanga nti no baŋŋambye afunyeemu akangubanguba naye tajja kuweza ddakiika 5 ng'ali mu kidaala tulina kukola nga speed speed era bwatyo baamuleeta waaliwo omukyala ali muwanvu yali amuliko oba yali muganda we ng'ajja ayina akatawulo kaamuyisaako mpola mpola obulaga ekiwero
makirimu amazzi naye nga olaba nti embeera omuntu gy'alimu nki nzibu nnyo. Omugole ye nasalawo nimbaga nti temumuteeka wansi kufukamira, muteekewo obutebe. Ekitali mpisa yaffe ya buwangwa ya Buganda, twateekawo obutebe n'atuula. Era okwali okutuula situakkiriza omugole abuuza kubba oba abuuza kufa abawerekeddeko, naye ekyo tekyaliwo nakyo. Bwatyo omwana omuwala ng'atudde mu katebe, twaleeta bannyina ba Shaddiiki okugaba ekimuli. Ekimuli ekyo kibeeramu katemba mungi, kubeerako okwogera ebigambo bingi, naye awo tewaali. Kyali kigambo kimu, tusanyusa okulaba webale okujja mu famire yaffe, ne tumukwasa ekimuli, ne bamukwasa ekimuli. Omugole ne tusabaddeyo munju akole ki? Omulaye embeera mwali si ntebenkevu. Bwe yaddayo baatusaba okuleeta ebirabo bye twali tukoze ki? Tubatwalidde. Nalinda omugole ndabe oba anaafunamu akangu bangu baakookubiri akomewo ayaniriza ebirabo bye. Wallahi teyasobola, era nakyo ne tukitwala nga mu mbeera bw'etyo, ne tugamba nti oba bwekityo bwe kiri, naffe embeera gy'alimu tugikoze ki? Tugirabye. Naye omugole yali ayina gawuni ye gy'agenda okusaliramu keeke, kuba yali agyesunze nnyo. Yali agyesunze nnyo, teyasobola kugikola ki? Kugyambala. Kebere keeke teyasalibwa, byasigalayo mu nju. Bwe yafunamu akangu bangu banaga nti no, muntwale, ntwala akalabo kano nkawe omwami wange. Neera akalabo si yajja akeetisse, era bwe yakaleeta baakawummuza wansi, talina kigambo kyonna kye yafulumya. N'akakwasa omwami we, ne babakuba obufaananyi bwe baba bakuba, ne bamaliriza n'akola ki? N'adda mu nju. Kati mu nju ekyali kiddako kwali kutusiibula kuva ku buko. Kabbo ka muwala bw'amala okutuuka kuba kusiibuligana. Amazima amatuufu, natuuka mu nju fe twagenda tumanyi nti omugole tajja kukomawo naffe. Yali akitusabye ng'akyali mulamu. Anugamba bwe munaaba muzze, nze nja kuvaayo ku mmande, sijja kudda nammwe ku ssande, nga tukitutte ize. Naye ninda okutuuka mu nju, waliwo bataata babiri, jjajja w'olujja ne taata eyatukwasa omwana omuwala wange, omwana omuwala taata we original yafa. Kati bwe ntuukawo mbagamba nti tukoze tutya? Omuntu ono abadde yeetaaga atwalibwe mu ddwaliro. Mu kutwalibwa mu ddwaliro afune obujjanjabi. Waliwo ttiimu endala, nze mbyogera nga bwe byali, waliwo ttiimu zaali bbiri. Waliwo ttiimu maama, waliwo ttiimu ey'ekika. Ab'ekika batugamba nti omwana oyo mumuleke, kuba twali twakamaliriza okuwaayo ebirabo, omukulu ow'enju okwebaza ebirabo bwe yakwata omuzindaalo n'atugamba nti n'ayisa ekirango nti abaana mwenna n'abazzukulu tewabaava wano tulina olukiiko. Kitegeeza nti olukiiko lwayitibwa mu bwangu okusinziira ku kikoze eki kibaddewo. Akati bagamba nti omuwala muleke, tomutwala, temumutwala. Magamba nti okusalawo okwammwe, ffe tuli baana twazze kuzaalibwa, mwe bannannyini kakomo. Bwe mutugamba nti mukatwale, nga tutwala. Bwe mutugamba nti mukaleke, era twakkiriza nti tukola ki? Nze nali nsazeewo ne Shaddiiki ne mugamba nti Shaddiiki omukazi batugambye tujja kumutwala nga suuse nti kale. Kata tewafubutukayo ttiimu eyali ku maama nti ateekeddwa okugenda. Era ffe tuba twogereganya na bano, kubanga ebintu nabisanga mu ddiiro nga bamaze obipaakinga ebibye. Tuba twogereganya na bano bataata bajjajja b'olujja ng'omuwala baamukulubbeeseza dda, bamutadde mu mmotoka Shaddiiki mwe yakola ki? Mwe yajjira. Nengezaako okwogereganya
nagenda ku motoka nengezaako okwogeregana n'omukyala yali omuwanvu yali akulidde ttiimu eyo agende. Omugandi naye njogere ne bataata bagambye nedda. Kikole ki? Asigale nti ssebo mutwale omuntu wamu. Mutwale mukyala wamu. Tewaliwo kirala twavuga emmotoka ne tusimbula ku buko ne tutuuka. Twatuukira asooka afunayo ka treatment ke yafunako. Ekyamazima nange yakola omukolo. Saddamu okubeera nti ngobeera biki biki. Kubanga nange omukolo nagukola ndi kukanula. Naye nga ngali mulwadde. Ng'omusajja bw'atalwala olina okuyiwawo omubiri kubanga saddiiki. Y'omu ku babadde banvuga abadde mwana wa boda boda. Y'omu ku babadde banvuga atera okunsaabaza bwe mba ninako we nkola ki oba nina kye neetaaga ne mmutuma. Naye embeera yasajjuka tandika naye nga twogeregana ne Shadiiki kiri kitya embeera eri etya kati otuuseewa nti mututekeeka mutuuza naye bigaanye ate kakati tukoze bwe tuti mugandi naye beera musajja ogume. Osobola okujjanjaba ani? Omukyala. Sinjagala okubabuulira nti omuntu bw'ofiirwako omukazi otandika n'okulowoozinga sensezi zo. Era omuvubuka ono nsonga lwaki mbagamba nti yeetaaga okuyambibwa. Yeetaaga okubudaabuda first ate yeetaaga okuyambibwa. Ebizibu biyinga bisatu ebyagwa ku muntu oyo. Ekisooka yali yaakava mu mukolo. Enfuna ya yali akozeko ku mukolo akimanyi. Waliwo omuntu akola omukolo nti kansala akedde n'akola omukolo. Yeeyirawo omubiri ebitundu 85 ku 10 n'abatuuze ne bamuyirawo 15. Naye omukolo guno twaguyiwawo nnyo omubiri. Financially twayiwawo n'ebisigali ne byonna bitwalisawula kwogera. Ate wakamaliriza omukolo tukyali na mabanja ga mukolo ate omukazi alwadde. Atulwayira oyinza n'okwekanga Saddiiki talina wasulaasula ku mukeeka. Kubanga ekyali kirina okumweyimirira bye bintu byayina mu nju. Ekyokubiri ofiiriddwa omukazi. Ofiiriddwa omukazi ate era n'esente zeyongedde okukola ki? Okugenda. Kati y'embeera gye tulimu mukadde kano. Laba nti tongera kukoowoola abo abalina obuyambi abasobola okutuyamba. Mmanyi eriyo abantu ab'emitima emirungi era bwe mbalabye mbeebazizza kubanga tuyinza okutandika ku ntandikwa y'okuyamba Shadiiki. Twetaaga okumubudaabuda. Yeetaaga okubeerako abantu abamu budaabuda nga ttiimu ye eri awo eri special yakubudaabuda Shadiiki. Yeetaaga okubeera kati alina ebirowoozo bingi. Talina ssente, talina waagenda kusula. Ekyokulya abaana baabo bali basatu. Yasigaddewo ate babadde bakwasaganya na mukazi. Mukazi abadde mpagi Luwaga. Agamye n'akali mukaagenda. N'omulimu olwawulira bwe bati nti bino byoguddewo piki tyali yiye. Ninnanyini yo n'agamba nti nkola ki? Bampe. Kati saawa zino ali mu bbanga fe abatuuze ffe tulinga abakyekolamu omulimu okulaba nti okulya n'okunywa kubeerawo. Naye naffe tujja kutuuka tutendere wali okubanga tulina amaka agaffe ge tulabirira. Tulina obuvunaanyizibwa bwe tukola ki? Bwe tukola. So amawulire ga Eby'Omugole n'okufa gwe bagamanyi baluganda nti namulumbe waliwomye wali musaale. Amawulire g'okufa kwa mukyala wa Shadiiki ame nti nga bwe nnali omulwadde abasawo bansaba nti nkendeezeeko ku masimu gendi siivinga. Era bwentyo bwe nayogeregana ne Shadiiki ku lwokubiri ekiro saawa zaalinga nnya essimu yange neemala nenjijjako neebeera ngeri off. Kaakati Shadiiki nga yagezaako okunkubira kubanga nalaba ku simu yange nga
message zajja kumachanga njeziza kwa ya geza kwa kumpira ndo zokutane kanisa watani ngalabi kembera egayi egayi ninga tasola kukulachi kufuna ero mchala bwe yafa baku bakusimu yange shadiki angantu mchala yafa saa munana oba muenda eze chironga abucha baku bakusimu yange nyo ngesimu tekulachi eri kokati waluwo mulirwana wange yeyankonkona kusawa 11 n'ekitundu ogwekiro nankonkona nakonkona ninzigulawo mubuzo wa ikishi timchala shadiki afudde shanku bawala tichandeka chechimu era nayambalirawo ngindo kutuka wano amazima amatufu mukazi ngafudde ngatu abantu bangi bakunganye bali mulumbe sawa 11 n'ekitundu ogwekiro abo saasaana shadiki ya yasoka nambulire ekintu kimu yanza kubaina nga njagala neziikire mukyala wange kusaidia yange ku ewaffe nimugamba oli mukazi owa muwasiza era babawoye muri bafumba abaki abawedde emirimo oli waddembo okweziikira mukyalawo naye oluvannyuma nayogerekana ne bakodomi bange baatukubira bakodomi ba Shadiki ne bankubira angamba nti muko wadde tusaba okiri mukirize omuwala oyo tumuziike ewaffe natulanga omusajja omukulu nga nti bulingo buli kasozi kubaako engo yaako abali bwe baba bakisabye balina ensonga lwaki bakikoze eki anakwata Shadiki ne tutuula abantu babiri nemugamba nti tukkirize singa obadde oyina ekibanja oba akapoloti konna ke wagula wandibadde waddembe okuziika mukyalawo wonna wookolaki naye ate toyinza kukwata mukyalawo omutwale mu basezaala gyoba omukolaki yoba muzika ndaba kikaluba kisoboka naye ndaba kikaluba mukanja kusaba tukkirize tuziike egomba abakulu b'egomba banyanguyira nti twakolagana buli kye nabagambanga banzikiririzaamu era natandika okukola ku nteekateeka etwala omubiri gwa mukyala Shadiki obutake gomba enswanjere asobola okuziikibwa abasiraamu tuziikirawo muntu afudde ku saawa 19 ogwekiro situlaba nsonga lwaki tuba tumusuza era abakulu baasalawo titumuziike ku saawa 10 bwali bwe buti era saawa zaalinga 4 nga tutandise okukola enteekateeka emmotoka nejja tuteeka mu maiti ne tugikola ki tujitwala twatuukayo twasanga abakungu bazi batuuse dda mu bungi enteekateeka ne tuzikola kubanga twali tulina okutwala ebyokulya mmere nva biki era ttiimu twagenda nayo nayo neetuuka nga efumba nabali twatuuka bafumba naye nga puroguraamu yonna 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 nagitambuzanga kubanga banneesiga nange nembeesiga tebalina kintu kye baakolanga nti bamaze kunneebuuzaako naye nafunamu okusoomoozebwa kumu era waatandika okubaawo olugambo olwatandika okuyitiŋŋana mwana w'omukazi amusse mwana w'omukazi amusse amutidde obwemage nga abataka nga bwomanyi nti baba babikola ki babyogera ebitalina makulu sibiwa makulu nasigala nga nkola mirimu gyange wadde nga nange nali mulwadde naye era okusoomoozebwa nakufuna tuba tutwala mayiti okugiziika saawa zaali mu 10 n'obudakiika obuyiseemu abasiraamu bwe tuba tutwala mayiti okugiziika basajja bokka be babeerayo kati mba ndi ku bbali nindi okuwulira olutalo olukoledde
Atu wakatu situtu wala maiti etukule mbedi. Na waluo umano umwale yali atu akule mbedi. Mm. Maiti. Awesa ayamba daka sao mbulago. Nukula ase mbeda kuntana. Asumurula kasao. Tu waluo umulenzi wa mwita katongole. Tu agenda na ye. Atandi kuru talo. Why? Utandi so... Oyagala kukola ki? Abakazi baziika. Kiki ky'oyagala okukola mu ntaana? Tambula ove wano. Baali bagenda kutandika okumulya obunyama, okumukuba. Salo ne mbaga nti bannaye mukakane. Tukakanye embeera tusobole okuziika munnaffe mu kitiibwa. Ekyo nno tekyandeka kye kimu. Yali muwala omu yekka yekka ng'alina akasawo kaweese mu bulago. Naye yali akasumula. Kirabika. Mukutegeera kwange yali ayinza okubanga alina kyayagala okukola ku ki kumukolo yaliko omuwala oyo kumukolo yaliko yaliko yali mubabuuza yali kusaidia yali kusaidia ya mukyala waffe gwali twawasa kubabuuza yaliko era omuwala oyo bamusindikiriza ne bamugyawo kubasinga yalemerawo embeera yali ejja kutabuka atebeere wasi nnyo. Betu tebe twamaliriza ne tuziika mu buwangwa omuntu bw'aba afudde wa mukyala wammwe baba wa omukyala omulala ajjira ku baana era baatu wa mukyala waffe omulala n'ajjira ku baana bw'atyo naffe ne tukomawo embeera n'ekomekerezebwa bw'etyo. Sb4 Media Tuggussa Enssonga bino ebintu bibaayo tho abasinga obungi mubibuusa nnyo amaaso leka tusaba omwoyo gw'Omwogezi Mukama agulamuze ekisa kyo byonna ebyamusobako Mukama amulamuze ekisa. So essaawa zino tuzze kulaba nga tutambuza mawulire gano omuntu ali eyo atulaba atuwa ku magezi ag'enjawulo bo n'okuyamba Obaka wesobola okuba muna Uganda laba programu eno buli bumu nti obuwangwa busigala buki buwangwa ate temugaya bintu ku nsi buli omu waali walengerera enjuba n'omwezi. Matu ebintu bino osobola okubigaya nti tebyaliyo. Naye omuntu ono Mungu ye yamujulula kubanga yayina obuyinza obutaki. Naye ate abaako kwayisiriza entuuko y'omuntu okukola ki? Okufa. Okusinziira omwana omuwala ono nga bw'abadde alaajana. Sijja kugamba nti yafudde lumbe Luzungu. Kituufu yafudde lumbe ki? Luganda. Ffe tutagenda kunaawuuza nnyo nti bafaaki kubanga abadde mwana muto myaka 22 obeera tona si talina ttaka nti lyayina teyevuga mmotoka nti mmotoka naye olumbe lwamusse kipayopayo kubanga olumbe no lwatandika okumwambala ffe twamusiibula wano ku lunaku lw'okutaano nga mulamu olwatuuka ku lw'okutaano n'ayambala olumbe olwatandikira olumbe luno olubadde lubuzaabuza abamu batugamba teyali mamalaalo ga kitaawe ng'agenda okukola omukolo kitaawe yamuliko yamukola ki yamutulugunya naye ne bw'aba kitaawe era asigalamu akagaa nti omwana wange ankubadde yeefiira omufuta batakyali munno naye era asigalaga nti omwana wange naye ng'eyakola olumbe yaleeta olumbe luno yaluyisiza mu muzimu gwa kitaawe kubanga bye twawulirako baga nti eddagala lyasimbibwa ku malaalo aga kitaawe w'omwana omuwala yakola ki yafa yakafa kati eddagala baalisimba ku malaalo nga baliyisiriza mu kitaawe kati gw'oyinza okugamba nti kino nakiri taata yakikoze teri taata asobola kutta mwana we
namuta mu nzita omwana ono gye yafuddemu. Yafudde bubi, yafudde alaja n'obulumi. Tusa Mukama yamukoze ekyo. Mukulowooza ku byawedde ono ye yagenze nayeroza kyakomye kuuyo. Situyinza kugamba nti oba kyawedde oba kikyakolera kubanga eyakikola waali. Nekyayagala mu famire yamanyi kyakola ki? Ayinza okubanga yatandikidde ku ono nga kikyatabaala. Ayinza okubanga yasembedde ku ono nga kiyagwe yabadde ayagala yekka. Nebifaanana bwe bityo. So toyanziza nnyo kansala. Gwewe na wenna abalye pulogulaamu eno. Tusaba mu mbeera yonna yonna tuyambe ku Shadiki. Yena kyalina osobola okumpereza obubaka n'okuwa ennamba ya Shadiki yennyini. Tulina bannyinaffe twetwagabanga amanamba g'amasimu. Naye ekifo ky'okuyambako n'okuyiringa yawuza kimu. Yagala kufumbirwa. Yagala abafeere ennaku zino bangi. So osobola okunkubira akasimu akali ku sikuini okuba n'okupereza ku message ya WhatsApp. Nekuweereza ennamba ya Shadiki. Bino binanga omuyambako mu mbeera yonna yonna. Kowoola. Tusinako mu nsonga zino. Tuna mama waffe, mama Fine, ensonga zino osinga okuzitegeera. Katambi kano kwa kutuukako. Tusaba otutangaze kwa gwe mama waffe. Ensonga zino oziyingiremu tumanye kituufu. Ate era Shadiki waali yeetaaga obuyambi. Takyalina mulimu. Yali avuga booda bino byagwawo. Booda nnyini yo n'agitwala. Eby'omu nnyumba yabitunda kujjanjaba omukyala. Mukyala tona alugenda kati alina problemu nti akyakungubagira omukyala alina abaana talina kalimu agamba weteeka mu bigere ebye n'obeera ng'ate nawe okyebuuza akikola atya. Twagala okwebaza abatuuza bambeere abakyamubeereddewo mu kaseera kano akakazigizigi. Kansala tujja kukwebaza wamu n'abatuuze bonna bonna baneiba ne famire webala kumubeerera kuba abantu abasinga obungi funa ebizibu nga byenda tebadduka buddusi kifo ky'okubeerawo nga bakubuddaabudda abasinga badduka buddusi. So tusaba abakyabaddewo embeera ya Shadiki temujjangu okwera mubeerereewo ddala kuba saba zino yeetaaga kubuddaabudibwa nnyo. Tisazo nino wabanga yuku boda mpano gwe nga mwademo kuvuga so nofuna accident era singa badde nti singa badde nga waliwo obusobozi era badde awo mulamu ku byokukola nabeera nga amala okuyiringa nsobola okukoona omuntu oba asobola omutomera kuba tannabeera ye kandi okubeera ye okuddamu okubeera nga ye kiyinza omutwalira akaseera akanene. So tusaba Mukama amugumye, Mukama amubeererewo. Olawode n'abantu bonna mwenna bamuli okumpi ku stage kwakolera wanaba nga azzeemu okukola abeerewo mumbeererewo mu mbeera yonna yonna. Sa muzukulu wa Kabajja ku SB4 Media Tuggussa Enssonga. Mama Fina akubiriza okwewala bafere bangi nnyo ku TikTok okwo ne bamunoonya. Beba n'abaana omwana yuyo byamulekere last born. So mama Fina kukwikiriza okwewala bafere bangi nnyo ajana kufollowinga ku TikTok nakuweereza ennamba nomwenda ku WhatsApp nakuweereza ndagamuntu abeera bafere bambi tuwewala bafere abo nakasinga kaffe tukakuume okusinziira nga bwe twatambula ku mukolo gwa muganda wa Shadiki twagenda mu twanjula ne batuwa omukyala waffe naye nga tali mu mbeera ki nungi era twatuuka wano zaali ssaawa nga nnya nga tukomyewo omukyala oyo mazima nga tali mu mbeera nungi ne bamuleeta ewaka enkeera baageza kumutwala mu ddwali ekamutuuza abasawo ne bakeebera nga twali bulwadde bukola ki bonna bumuluma naye bwe badda bamuzza ewaka twafunako omukyala omulokole najja amusabira okumusabira atufulumamu ekintu kyogera nakigamba ono gye mutuuse tetutegeerayo lulimi kiri omwogera ketwewogomemukku
nikimuvamu era mukyala naba nafunamu ne kumanya awo nanywa ne kwa juice ke bali bamukolidde kati kuwo kubiri kikoma wekiro adamu abera mu mbeera mbi tuwuliziganya ku masimu kuba tukukola nayo omulimu gwe gumu nampuliziganya ne bannange mbagaba nayo omugole waffe ali mu mbeera ki olina kuba ku ssimu ne bamu abamutute mu ddwaliro waliwo omukulu wamutamukulu katongole n'ansangana ngamba ye alex sasadiki ali ate mbagambe embeera tebaka teri bulungi naye bange bamututte mu ddwaliro tufuna akasimu ke twakuba tukubire shadiki atulagire waje batutte muki mulwadde wabawo omukyala yali balaga bamututte mu ddwaliro ne tulinda tulabe ekiva muki mu ddwaliro zaali zisanga kkumi n'emu ezekawungezi mbasinkana bavaayo nandaba omugole musanyufu ne mbuuza katongole yerudi yali amaze otegeerayo oluvannyuma naŋŋamba alex omugole alabika akoze eki ateredde embeera ekoze eki eteredde ne mugamba lyesanyu lyetwagala waba omugole akoze eki ko katongole naye waliwo ekibaddewo ne mugamba kiki nti omukazi ekintu kizimu nebiwugira naye nebiva mu mukazi ate nebidda mu ssenga nessenga nebimuyisa bubi nnyo nebigamba gw'onoogabanga abawala bakuno gw'onoogabanga gw'onoofuukanga ssenga omu bw'ati ne mbuuza katongole kitegeeza lumbe luganda lwe luluma omuki omukazi katongole n'angamba kituufu ne tubuuza tukoze tutya naye wanga nike tukomyewo nga mulamu osanga bunaakya buki bulungi ezaali ssaawa nga kkumi ez'ekiro nenfuna essimu okuva ewa neiba aliraanye sadiki n'angamba alex omugole afudde amazima amaziga gampitiramu mu buliri nengamba ki kino kye tuguddeko banaatugamba bati omukazi gwe twajjayo mu nnaku bbiri zokka ataatufuddeko amazima nasooka ne ntya n'okufuluma wabweru nga nkankana mu nnyumba nengamba tetubanga naffe abaawerekedde ffe tuddako ki kino tekibanga lujjo tubiwulya buwulizi nowulya nti omugole yamaze wiiki bbiri n'akola oba n'adduuka mu maka ye kuno kufa ki kye tutaatereeza nga tugenda okunona omukazi tandika okujjukira byonna bye twayitamu nga tugenda emmotoka twabula abamu baakwatanga walala olugendo lwakyankala nanga tugenda nga twekubira bwe ku bizima simu nti owaayo atenze nkutta eno nti akomawo emabega tukwata ku lyeno katunatwala ne tusisinkana bwe nagatta ebirala nga tutuuse mu kidaala ebidongo bivuddeko abantu tubayingiriza ku ngalo ffe tweyimbira ate abako ffe tuyimba ennyimba ezinaasanyusa bali bano tufune ka vibe banna ebintu byatusukkako twatuuka mu kyemisana ng'emmere oli emmere olinga etali mmere kiringa omutuuka wekikaddo kyagayizanga ng'emmere eri bwefaanana olinaako ekintu ng'akiriddemu enkoko mwezi ogamba agifumbye emirundi nga kkumi ng'amazzi webagakyusa netugamba ki ekiri mu nnyumba wano kyatukubya ntuka okuleeta omugole nga aa si gwe twali tusuubira bwe tulaba kaati amazima nga bakwatiridde mukwatire bamuyisaako biwero buli kimu nga kiyita mu sipiidi kino kivaawo kino kiddawo omukyalo gwemukuziika webaddamu ekinyumizwa kyali kitya kati twatuukayo tuvudde netugenze ne maiti kubeera twekolamu omulimu nga bwe twali nemuvubuka munnaffe netusala tutwale maiti ya mukazi waffe nga bwe twagenda amazima kyengenda okusooka sb4 okwebaza nti abantu bonna abaagenda mu kuwerekera shadiki kunona omugole era baatuyamba ne bakolaki twaliwo n'abaekyalo bonna buli omu gye yava naye twatuuka eri ng'ebigambo biyitingana nti yekikoze wuli wali yekikoze yuli wali eri ngali nesinga yakabanga agamba nti ye noona amututte noona amututte kati twebuuza ki ekiri ewaka eyo kuba n'omugole yali asabye aziike mukazi we naye bange bamugamba nedda oyinza okuziika kyotategedde wuwo ane situkanga kitwala ki paka kansala nuku baakitulamu ensonga ne bakkanyalaba eri netwatuziika omukyalo naye ng'embeera yo si nnungi twetaaga mu buganda waffe kubudaabudibwa yeetaaga buyambi ebyomunju byonna yabitonda nga mu ddakiika eyo nga byalina okukangamba oba kusinga afajanjaba omukazi naye byonna byagaanyi ennyumba ne bwegituukamu temukyali mukanga ng'ataasa bulamu bwa mukyala we naye yenna alina kaalina sb4 tusaba atuyambe ayambe ku nkulu shadiki oyo tusaba obusabi nakuyangwako nnyo bankubira essimu ne baŋŋamba pangisa wange afudde ne mbabuuzaani sadik mukazi wa afudde ne ntya nnyo sikirabanga nako era nempisiba ogenda okutuukawo nga batu bakuŋŋaanye nakuŋŋaana ne tuli awo baŋŋamba bakamwanjula
Atafudde. Nga tuwanga tutu miyake na imagine. Sina nyo, tutumuna kwa echitale nyo. Echivi nyo. Kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga mbele bulungi mwiraba.